tulaba abantu relationships ez'enjawulo balina ups and downs ez'enjawulo era nga buli omu asobola okubeera eyo n'ebizibu bye n'ebyakozesa nga talina gwanyiga. Amannya gange nze Trace May wano Campus Park 256 kulwaleero tuletedde ba girls era nga tugenda kuba twogera ku nsonga z'aba girls era nga bagenda ba bakweyanjirira n'oluvannyuma nkwanjirire topic yabye omulamu agwabye tugenda kuba nga tudisikasinga nabo. Hello everyone, thank you for watching. Campus 256, please subscribe. My name is Aisha Musa. I'm a teacher. Omulamu gwaffe gwa tulaba twagala twogere ku nsonga lwaki abawala percentage wise abawala be basinga okuteeka sente mu kwegatta okufuna ebirungo eby'enjawulo ebiyinza okufuula okwegatta okw'enjawulo ng'ali ne munywanyi we kwegamba n'avaayo nga mputudde kutudde ramla njagala otuwe ensonga yokujolowooza ekisookera ddala nga tonnaba kujimba osobola oziteekamu sente ng'ogenda mu kino ekikolwa because obviously waba wakuziteekamu bakugamba ziteekemu ng'ogendayo tobiteekamu ate n'obudda wakagenda. Ekintu kya sente kino tukitwale ku ngeri nti sente zigenda zironda ku muti nina osooka okusomesa ate it goes kikyoli gyendi manya wala tulina ka tulinawo gwe njagala ennyo gwe ndyakobulyako sente ne noonansanyusa waliyo omanya bala kati boli abawala nga bo baakikuba ekigambo kya kabooza kabooza ayagala kabooza abambagamba kyekiggwaawo tekikiwereerawakimba sikiwaayo sekati gwe owansonga kiwaki aba bateekamu nnyo sente era nga kiri waki ekyo okuba nti tukiteeka ku mwanjo nti I have to put money kalekaambe okweru munaye wali teri musajja gogenda genda obeere ngaolinanenyumizanabasajja benyumiza sigenda genda akaboozi tekagenda togenda gendawo patana okaambe muli muli bafumba temuli bafumba bcause ennaku zino abantu sexi tebamutwala nnyo nga nti bonna wona ali mulationship ali mubufumba otali waliwo n'abagenda banaye togenda genda mbulina muno nguli mukalo maki ategeza namukalo so wenzigirayo n'ensonga nti lwaki ndaba nti neetaganeragenda sanse munange mbutwegatte tukole kino na kino ndiomanyansonanange wacha kitegeeza ogenda mukalo tokimanyi katikati kuti omanyi nga tuli mu nsonga eno there is that point waliwo wemutuuka ekyobukalu isunderstandin ogenda gendayo walina bukalu bigenda luma ekyetadde mu perspective emu nti nabukalu it is broad waliwo ebintu emu byokolanga naawe bikuyambirakiyamba ogenda kusanyuka nangeamazzi otambula wenayo kati kino ekyokweyoesaaisha nayeaaisha gwoyinzaokwerunga naye okimanya olina gogenda olekawo ye nga agenda kufuna nga ye tabanga ono gwe weerungidde gwe weerusiza are you going to be with him for the rest anti abala agambye okwerunga weerunge naye nawe weesaasa waliwo abali ebidagaladagala like kumanya obeere sweet okole those stupid things endaku ngaatokayo ye mukimanya esangi zino nti
abawala bayina mu kiri nti kansanyusa omulala nga gwe tuwefuddeko okweyagala gwe nga bwotyo bwoli manyi abantu abamukutunda yakuwanga yakuwa oli chokulete tolimwebi oliawo omala figayo sisiganyira enyo naye nogenda okufuna omuntu kusaidenda mukika kyabasajja kusaidenda kusajja abasaidi ayabasajja baagala nnyo I like okra.
kati omuntu anya okra nsiminako bizi yeah because I na say there is some ogena gena kusenga agena ku evdaga daga libyo kwecheka mpano ogenda ngunya agena kuluka ogweru yes ni mumbi nyoko yes nobelanga ebonyo bonga ali umsaje omuchala na chala ina banga lingo mtu akusuka konga checho eka tike yuda kale nsinga abapi bakoleka Now, you know, for my wife, they call Gaba while I was young. Take my name, book of the same. Now, you can't go, you have a pile of pile or so with that, or you could go there. You can't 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 go there. You can Gari mu business ze amulaba lumu mu mwaka nenga mukwano ligwa crazy mukwano wa mabomu osirike nedda mukwano osirikoja bana ke anera ado gachako kuma love neke mukwano era bajja kukubira ku ajaba mu dakwe muntu omusai otimanya jja kukubiranga kubizi bwana aba ayagala sex awoma nayo kwe buzabla twe buzabla balo chabaita you know ba man mu na mal skills legs kawo mabomu pera ngoma oina Kaina jala kage no bo bigina. Bisat nega one runga ajano nya mwala. Mkwano ne ona bela ne lab. Ne ke. Omusajja bulo bana am stressing eri awa distinct. Eh? Geze bazza bana ku masomo ba sente bulo ajaga maka kubirona nsukakanye. Okole yo pato mukakanye omutegekere ka chai omukole ka massage era kwate kubo akoleke ono buomi bo. Ato ojisigaza but singamba eh use that use your thing capital wise your capital join and chikoi se bulunji because by the time ogendo tukina oja tukanga oli go walio ina maybe akadie kati aseto inze ne mkazi we kwanga baba basumbuye chadala time aseto ina mwe china again different people the more you get old yes no touch card the more you get old yes oba jo mama tukamba mani no Ati wakulubuka mo chini wali yabana miaka jonga labi abasaja ngao kumi na mwenye akadi wanso labi yangu wakadi abafasi miaka miaka wakadi tightena wakugambi na tayari kwa tightena you have to use it inga ela ochwa demu space tightena tightena muzika abaza nchuo kana ato gani nchuo kana wuli nchuo kana wadiyo omusaja mukuru yajia kumutasa Na tundewe bintu byabachala kwenunga bikiye mulina mukango kambe tayitana text time tayitana wejira omusajja namugamba njagala bachaba sina mazi omuwala namugamba nze njagala kwefunza nena namugamba yagala kwefunza namugamba ngukuse kola ko namugamba yagala kwefunza kati nkuwa dedagayo no kati kwali kumusanga namugamba genda echiro tekeyo nsa oteka kulikalo tekeyo Kumachasa twali manda Tuesday kumachana akera na tugamba yakunze chicho tagaza ntitaita net walo Do you have evidence? Wera. Do you have evidence? Why not? Wabukebera. Wabukebera na yaba kugamba chigagala kungama nti agenda kujogenda kuja ana excitement. Na chakoba saji taxi fine ends of by afunda but aya o manye gedo bam. O gambye mwagala obo ogazwa. Atesto ngazi wotali dagala ya kugamba yega seno omuntu namugamba afunze. Of course yafunda mukwanga. Yoga yagera. Ogame yicheka yo leo the next day nga. Na kugamba nti nafunze. Yena bati anti afunze. I suppose I was at a well. I am going to go to the house. Ngambe chikunyize ngambe chikusensiza
nkugambe chinyize kugambe chikusanyi siza tutambuza omukwano kwa abe Kampala bakitwala to mukaza muva kube Kampala bananga abasajja mu mwezi kuba wa mchala tali aba mbasajja bana muni nga bagamba be Kampala be bafunye ah tibe basinga okutulumya emitwe bale na bachala tete tuchisusa nyo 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 kutwera bakuyitawo kwalunga kuita ah sajja ngambe agala bachala be nodi okobe chinobele chinya ewe be chiso nobira ne wa red red ye kaya ndo kwa galamu sasa tugenda ko ya moto moto nekure nsonge ntapika inza kugwa yo tujeba tujiba tujibongera ebinyuma bigwa byocha tutagera mu comment nenga mwerunge bachala mbadene mwana mwala mwerunge nakabidiramla ne Aisha Musa mwerunge sigadenze chase maker cause facts 256 mbele bunji mwerunge.